ebyokwenda binywezeddwa ku kisibe kya Democratic Party okuvya ddala ku miryango egiyingira munda Senkagale w'ekibiina kya DP era nga ye minisita y'ensonga za ssemateeka n'essiga eddamuzi Norbert Mao bw'abadde ajja okwogerako eri bannamawulire mu lukuŋŋaana olwa buli wiiki. Okwawukanako ne bulijjo Mao aze ne bakomando era ng'olukuŋŋaana lugendeddemu okulaba ng'ayongera okutangaaza ku ndagaano eyakoleddwa ab'ekibiina kya DP n'ab'ekibiina kya NRM. Ategeeza nti enteeseganya ne President Museveni zibaddewo okumala omwaka mulamba era nga tezinnatandika yasooka kutegeeza akakiiko ka Democratic Party ak'oku ntikko ak'abantu 11 kw'ossa ababaka ba Paalamenti bonna abagenda mu Paalamenti ku kaadi y'ekibiina. Twatuula mu meeting yaffe ereeta bakulembeze ab'oku ntikko abatuula kakiiko akafuzi aka National Executive Committee ne tuyita n'ababaka baffe omwenda ne tubaako bye tukaanyaako. Akasiza bannayuganda ng'akakiiko kano bwe kabadde nga katuula buli lwakusatu okwongera okubaganya ebirowoozo ku ndagaano aba DP gye bagenda okuyongeramu n'ab'ekibiina kya NRM. Okutuusa lwe yateereddwako emikono era bw'atyo ne yeebaza abakulembeze ab'oku ntikko ssaako ba Paalamenti bano okubeera ab'emmizi ne basobola okukuuma ekyama okumala omwaka mulamba. Era nbeebaza nnyo kubanga kino ekintu tekyaliikinze bannayuganda mutwesiganga aba DP mwaka gumu mulamba nga tewali leakage nakamu. Mao ategeeza ng'ababaka ba DP bonna bwe bakkaanya n'endagaano eno era ng'ebanywereza mu bifo byabwe nga n'olwekyo tekyayinza kubawandukulula ng'ayita mu kkooti. Bambi abasinga bye boogera boogera lwa butamanya. Ebisinga tebanabirengera bagamba kutwala ekiro omusiima Bukedde. Olw'enkya lwe munaalaba nga puleesi akendedde bannayuganda bagenda boogeraganya mujja kugamba nti Mao sekanoolya Mao ntugga yalengera wala. Ebisolo ebirala bwe biraba ng'entugga edduka tebibuuza biina kugoberera. Ategeeza nti endagaano n'ebintu bisatu ebyakkaanyizibwako DP okukola okuyambako ku NRM singa yawulira obuyinza nga ku bino kuliko ekyokuba nti Uganda essaawa yonna ejja kuba ekyusa gavumenti nga n'olwekyo obuvunaanyizibwa bannakibiina kya NRM seka aba DP okulaba nga tebabeerawo kuyiwa musaayi nga President Museveni avudde mu bukulembeze. Ebbugumu eriri ku social media lyo liyina okubeerawo kubanga ekintu kino kibwatuse wakati ng'abantu abatubuzaabuza nti balina pulaani tebalina pulaani. Ekyokubiri kwe kuba Democratic Party egenda kukulemberamu enteeseganya mu ggwanga ezigenda okukulemberamu okukyusa gavumenti era nga mukina aba DP bagenda kwebuuza ku bantu ab'enjawulo okwetooloola eggwanga kw'ossa n'okwebuuza ku bannayuganda abawangalira emitala w'amayanja. Agenda yaffe nga Democratic Party mu kiwandiiko kino tulaba nga tukyusa gavumenti awatali kavuyo tulaba nga tutereza ssemateeka. Mao akkiriza nti kituufu nga tannagenda kuteeka mukono ku ndagaano eno yasinkana ababaka ba Democratic Party bonna ku hotera Afrika na mu Kampala era nga bakulemberamu mubaka Richard Ssebamala bajja n'abasomera endagaano ne bagikamyako nga kati yeewuunya ababaka bano okugenda mawulire ate okumwegaana. Omu ku bo onabolumu yakwata n'essimu yange n'asoma agreement yonna ng'ekyali fresh namulabye yeegaana naye ebyo byebyobufuzi. Afundikidde akumye banna DP nti ekibiina kikyatambulira ddala bulungi egate ku mazima n'obwenkanya era nga ne mu kulonda kw'omwaka gwa 2026 ebyakkaanyizibwako byonna bijja kusibwa mu nkola. Buganda empya kyemmanyi ejja kutandika 2031. Robina Nantale ne Buyondo William bakusakidde eggulire lino.